So mbadde nkyabalaga okutandikira kano akati okudda kali akati akakeeru akasooka n'okuva kano okudda kali ako wansi gano kyekino ekikumi gano gaataano eno weeri then neri eddako nga bwe mbalaze kkubo nti bwe litukawanye liweta likkirira ne ligenda nga liwaziri ezeeri nayo gyeri eyekyeri then n'okuva wano okudda kuli okuva kano kati weno kkubo okuva kano okudda kuli era n'okudda kali n'okudda kali eno nayo weeri kaka mu bufunze waliwo emu bbiri neyeri ssatu kati neeri yeri kweri zigezi okutandikira wano otirina okumulondera okukkirira ne zino okuva wano waggulu okudda eri zonna zonna ntwali Any report number maker. What's the name in the sketch? To go to Jamua sketch to Malagapoloti. Let's sketch not to Jamua. In fact, never that you wear is a little polar in a poloti. We want to take a coming number, take a way in Yadi. The next sketch is a trina to take a way in Yadian to Vani, over Akram, parameter Akram. Nina jagala wano ku nsonda. Kati ate bwe baagira baafunayo ne basabuwala ne banzija ku nsonda ne banzizanga wano. So bw'abanga muzineemize namba kuti namba asatu mmeka mmeka. Kati tusaba eno poloti tugenda kumuwa sketch tumulage poloti eyi namba era bw'anaaba asobodde ogiwa omuntu gw'anaaba agiwadde nga tujja okusasula oba nga ajja okusasula okuleeta ssente era tujja kuba tukulaga sketch nga bwe tugikulaze then olabe poloti ye weeri. Wale wali emu biri satu inya tanu kaga eno poloti yiringa namba musambo kuva musambo mbe musambo ku musambo ku ruddalu ruddalu iranga wono tukomye bwe wali satu wabanga kitte wano inya tanu eh anti kete kubo kai kubo lili bwe baba kubo lija kirira lya eri mu wali eri eri ne likirira na likirira zizi eneri wasi mu bugundi mu bugundi na yeri wa amanyiyo mukungu wakabaka amanyiye eri 10 ku 10 yero 5 ku 10 5 ku 10 5 na 5 kino kye 10 10 okunda wali wasi ayinza kwagala biri akone ku kubo lili I got him. Ene mukolya compound ye na wakawa obulungu. Naye ate kakati eno compound yayo oji designing awakanga ina byayagala. Ate olowooza ere mba. Nedda. Bwagamba nti azimba tune kuno compound tejja bulungu. Bwagamba agire bw'ati atune engulu ate ng'ate eno ndaba ne bw'abaga nti azimba eri bw'ati. Ati kati kubo jjukira nti tewali kubo likuona ku eno eno era kutunula eno. Kakati labayo omukulu sekkadi. Asobola okuzimba. Wetumutadde ayawukana n'oli wakunyweza nnyo waba wakunyweza nnyo salusalu wajjawo mistake
ono ekirunjo no ye musaveya ye musaveya se mwenze musaveya bikola ajabena kumuwa kanya nyo kimugambe ati agenda kikola poloti eri ndabye badde nnunji yamba ayune songa zayo gedi zamu ate manyina zwa akati okay twagala mufere woti makeso ese we tute ukisteka mwe mpanyi wano nenda njagala nsoke mpime mukawo okay mweruli kintu chawo enera sajja bebweru omuntu wababe sisi tekiba kitufu kitufu edulete haya sole sole yalugabi it byonna biriwo kituufu okwongera mu ensalusale nungi lining kituufu ngenda kikolako nze nkikolako ngenda kikolako ekyo sikirinaako buzibu era nawe tujja kuteekawo amuyembe era twagulekawo ssebo twagulekamu omuyembe twagulekamu tikira yanti yenna anaabaaguzeewo omuyembe ogwo asobola kugutandikirako omuyembe ayagala kutema mu esteti yaffe wano Namayumba kiraya twaffe tuyanze tuyanzeege ononnoye mwami wa Kabaka Owegombolola eri Namayumba era lino ettaka lya Kabaka abantu munnyonnyole ettaka lya Kabaka kyokola banga tulinawo omwami w'Egombolola lwaki abeerawo kubanga ye nono mukulu yakulira ebyettaka sebo mwami aha so ono ye mukuru mwami sekade ye mwami wego ye mwami yakiko lyebyettaka ya haya kulira kachika ke byettaka Mugombola ina Namayumba sibo mu Wakabaka ttaka lyo Wakabaka bagenda kiraba era ndo sibo ja kudda mojira binga bagamba emirimo jone ja kwebyo tujisimye tulaje kamu kamaru mute okogera ko na iwano yeso abantu wano ze nsimyewo olwensonga eri je wali walungi naye ate kati biye wababa plani ye ya kuzimba wali wahinga usobola kubera olujja wana nyumba nebirano wakati atende mali wa plani ya latu yeri wali wabi je wokulunda abantu walungi sebo we bali emirimu jokolako jamone we jamone tuli wano.